nze bajo events omusajja omuganda era yagala obuganda koze video eno nga nine nyike ku mutima era nga ndakogera ndi mukaka munyo kuba ndi mulwadde mula nazi kuno ng'abantu abakulu babwe bw'ekitiibwa era okuvirira mu Bayibuli Katonda yayogeranga ku bakabaka n'okufuga ensi Katonda ng'akozesa bakabaka era bakabaka b'ensi yonna oba wa Busoga oba we Sri Lanka oba we Mauritiusi baweebwa ekitiibwa lwaki olwoza baba w'ekitiibwa obwakabaka Katonda yabusaawo era gwe alaba video ya Bajjo njagala olabe nti akabonero k'omuntu ak'okubonaabona ne bw'osanga kabaka w'abaluulu n'omuyisaamu amaaso n'omuvuma era osigaza ekikolimo kuba nnono ya Katonda naddala ffe abakkiriza mu Bayibuli bakabaka Dawudi Katonda yabawa amaanyi n'akuba Goliyasi ogusajja ogunene Katonda mu bantu okusumusanaga nti gwe kabaka w'Abaganda gwe kabaka w'Abatoolo gwe kabaka w'Abasoga gwe kabaka w'Abachope gwe kabaka w'Abalugwala obaako amaanyi ag'enjawulo era omuntu yenna anyooma obwakabaka bonna oba bw'Abalugwala oba bw'Abageso naye nga bwakabaka Katonda yabuteekawo tasobola kuba mirembe naye generation eno evudde ku nnono yaayo evudde ku nnono yaayo olw'omulembe olwa propaganda olw'ebbulwa bikolwa ate ng'omuntu alese ebbulwa bikolwa oyo gavumenti yaffe ti gavumenti obwavu bulumya abantu tebagwa eddalu obwavu bulumya abantu bubeerabiza eddiini obwavu bulumya abantu bubeerabiza empisa obwavu bulumya abantu tebafuuka bizolo bimongwa njagala mbabuulire kabaka wa Buganda Edward Muwenda Mutebi ne bwajja n'antwalira omukazi ne bw'antwalira omwana sina layiti emuddamu era siri muddamu era sisobola kumuddamu okuleka okumulirwanirira njagala gw'alaba vidiyo ya Bajjo saawa zino weebuuze omulabe wa Buganda yaani omulabe wa Buganda yoyo omuntu avuula kabaka n'okutyoboola ekitiibwa kya Buganda nga yefula amulumirirwa nga mukimanyi bulungi kabaka musajja mukulu omuntu atyoboola kabaka nti bamutwalanga mwana muto oba musiru oba mugwagwa oba ddebekalu oba muwumba tutu kuba kabaka ayina obulamu bwe tosirowooza nti wali omuntu ayinza okwagala obulamu bwa kabaka okusinga kabaka ate ka mbabuli empologoma ya Uganda ya Buganda yeetogerera kabaka ayina emputtu nga yagala okukola ekintu akikola mwabatamanyi kabaka mulekerawo okubuzaabuza abantu mulekerawo okufuulinga abantu mulekerawo okufuulinga abantu lwakuba temulina kyakukola olw'okuba munoonya layikisi olw'okuba mulina ababakozesa olw'okuba mulwana entalo kuba bino ebintu bya kontulakiti omuntu wamakonda amugasanya ow'obuganda kuba nze Museveni mumanyi ayina propaganda asobola okugamba kati Mutebi bwegata ne kyagulanyi mba ngenze mwana ebyobugerere kati nga ayina okusooka kukiwatekawo divide and rule nabagaba gavumenti eno ekolera ku siyasa nze Bajjo nsobola okwambala enkofure ya people power nenefula nti njagala nnyo Bobi Wine nyenjogera ebintu bya Bobi Wine nga nina kyempisaawo kati mwegendereze nnyo abantu mmwe abaagana ngamba bannankyukakyuka oba oli wa nuupu oba oli wa FDC oba oli wa people power weegendereze nnyo abantu abagira mu kifaananyi ky'okulaga nti bakuliganizi eye bakontract era njagala mbabuulire nti nga ddala omuntu oyagala change olina okufukamira ku mavivi n'osaba kabaka Bobi Wine Lukwago n'abannankyukakyuka alala bakolagane babe nga beeyagala ebitufu ku mutima batayite change naye Museveni nakazanyo kamuyaka buka dda kuba manyi muli bawumba tutu muli muyaga teri wevu teri muyaga gwiza kujja kwa Museveni nga muli disorganized we mutu ate kirasi y'abantu ejja kwa Museveni kabaka enamba emu Bobi Wine namba bbiri Lukwago namba satu besi joba namba nya elite kirasi corporate kirasi yeyina sente struggles olaba ziwanguza sente sibyakwasa mira ku Facebook Mujja kwasima ku Facebook emyaka 10 sinako ngenda kuvuma. Era sinako ngenda ku point nga meno video njikole debate gevu bokka. Mujja kwasima ku Facebook mukombeso wani saba walabu mwevume mwevume nita mugenda funa change Museveni awabaga kati Museveni yabatadde mu line yentu. Chagulanye nawe
next time tokiriza ngambera eno kutuka wo kubanga abantu abawe dembe linji wachi baita struggle na struggle ne bako Moses kwa Moses was struggle no oyina okusoka kumanya nti kwa commander in chief okolote order ate bakurutu basagent ne batandiko kuisa mukamwa kitegeze jeri bali kule myo commandinga kati musabe nalagira amba ntwala majje Kongo no Ghana Bobi Wine wafudeyo nukule chuandiku. Ngachala zenti, olumukule mbezo mkulu. Wala zenti, yakalubu wakaba kabu. Wala zenti, inabuzibu na Buganda. Nemujifula topic ku social media. Chile ganti Bobi Wine. Wali mokubu kila waba antuma nukula. Waji baita command and control. Faba maje faba bimanyi. Chumaita sisi, command and control. Ngo you can control and command yo ame. Kati Bobi Wine chikula ganderiza. Naza commander, muli muntalo. Chile na katuna la sitani. Sitani ya laka ya zinobu insabu wa katuna. Katuna na yefiliza wana ikawe ya imbe nyo na muka suka kuhusi. Baba tusumula kufira. Kasuka bantuba mbufuzi tobusobola. Mbufuzi, muli mche baita command and control. Jona lebe social media nga Bobi Wine. Nga habana wakuhisa muka mwane chinuma. Mizo kubuza sinamufu manga. Zina ina busungu wanga. Kati mwabati na busungu. Kabaka bakwata kumbu mwagala nyo. Karoro muta hizo kwa galaka waka na wagireka. Karoro muta hizo kwa galaka waka na avuma abanabe. Kabaka mwana muto. Katimuteka mupo otuwe inge chifana nyi. Nti kabaka tate gira dole bafuga mufuge. Nti kabaka bali isa murise. Nti kabaka batu wala muto wale mutoi. Nti kabaka bamute gira. Kabaka singa ya libubi. Eda kabaka singa tamanchi digo. Kabaka inobu sobo zibo na akube simu emu. Kabaka mujasi wabu ungereza. Swano kubila kwini wabu ungeza. Nibarete nyonyi na muto wale randani. Nekati mwe, bana Uganda muti robongo wa mwe. Nemu muteka kubi nituwe bie nyandi vade vaitine nchuka chuka. Nemu viza mubi nituwe bie chane chitomuli mkabaka janja. Mkabaka goinobu inza kubura mubo. Bamekaba fuderero. Bamekaba asuka kabaka ukufa. Babisho purwangaba achichibisho mtabasu kabaka ukufa. Waluwe mitu ya mutaina kwa kontrolo. Okumanya musafi ni musajia mugezi. Abaji ya kebi nituwe bie omuendo. Naba daivati ngobongo. Nemuda kubusongobu na mkabaka janja we my ass. Katibaya kalobula mokusinga kabaka yinyini. Kabaka tayogera kasiru. Kabaka balisa mulise. Tasura gamati muntwale mudwa. Taina sente. Kabaka musinga sente. Kwa baba kafenye de buga basa vila kufisimu. Musinga kabaka sente singa mulwande. Singa ya kalogendo kujanjabwa. Ate na mwaba nubu muitilizo kutiaba kadama. Muitilizo kutiaba ndo kubafu mazemu mfume. Katizo genda kunkuba. Cho genda kumze. Nisora kuchanga. Nisora kublacking internet one day. Nisora kule chitu kwenye mpaba mpani. Muitiliza kama ngilo. Obude mwandi bade mwete manifesto ne mjisomesa abantu. Ne mwaka hama tuwa kore nsubisi no mwakaluru kanu. Banda anga kwa tenga family emu. Tuwa institution, regional institution is obu yiza, religious institution is echitiwa. Tuwa cultural institution is echitiwa. Tuwa political party is endale echitiwa. Muli mkunene ngana. Mbusuma nyi, tujia kabaka jana. Kabaka mkati ya gari, tia geze mungi ya mwete tuge mpame mpani. Mwete tuge tajia geda. Na muda kubinituwe bito nebi na fuwe bito mbuka waka janja. Kama mfujo kama adika tutigenze kia kugurau ndi. Tushuza nsuja structures okufa kwa LC1, LC2, LC3, LC5 bakao. Bani watu bachusiza tukia. Obude muli muntaro. Museveni. Bachwezi. Dogo. Panangi. Aneroga Uganda. Mutu wana mwa amanyi. Nafe. Abali babula. Nepika katutia mchenji tuwani. Tutia wa amanyi. Zogeda kumkufu machi. Adeza nyingira kwa nyingira mumanyi. Nse muhira ngakabi kuse. Nse bajyo. Mwena mwena mulibata manyi wange ku internet. Mwena mba manyi. Sitanya kuwela mpete pete uozi. Nemuleke kabaka demokaziwe. If you cannot respect kabaka ofu bugare. Kabaka si kasiru. Kabaka si kigala. Kabaka si mugzibe. Kabaka si mwana wanyoko. Sikuwa muzala. Ainaba muzala kumanyoko. Ainaba mulimuwa kusinga guwe. Mwe ukwa mjene muno nyala ikisi. Nebaba uobu sentu. Gata mwaka na kuweta change. Nemutu hile virusu. Ni mwaba vii nganzi. Ni mwasama vya mutamanyi. Ni mwumanyina mpura kumanya Uganda. Nga muji nafuya intellectually. And psychologically. Nga mulo oza. Muno nya public sympathy. Eta nga kabako solomo. Nukuteka yu photoshop yu. Nukuteka yifana njimu kabako. Embera ya kabaka walinga majogira kenda. Eta nga kabako solomo isa mkama. Nina binche vyo kugira. Nisa budi chuhumba tutu. Zembi sobora. Mbe uri na mbizimu. Aba gwaga njaba we mebi ya mwezi njaba malamobu gwaga. Nza I don't like nonsense. Temu mpita Bobi Wine gwe mufu mara asirika. Bobi Wine yakoze statement ngomu saji omukuru.
yakoze statement nga leader, yakoze statement nga omuganda, ne mujifulo lutalo mwabandi bade bagadi president wafa kuze next step mwandi bade mga principle tusomesa tya bantu manifesto principle tukunganyiza tujaba na Uganda bonda babula principle tuwiniza tya mitima jabe nyale mu munda batwe gateko principle tukutabitanga tukuteka wenkola gane nungi ne FDC ne ZDP bonabe tugina kentalo principle mwagala kuingira state ya usi moja kunonya views za Facebook moja kolera social media ekigendirwa cha mwechi. Ate Museveni okumanya mugezi abachozi ba Museveni bakola yate mwe abafuma kabaka mutadewa chifana nti nuku ba hooliganiz intellectual class ina sente ne gano bega tako mutakusikalaka mukwayo ya ku Facebook na kwasaba mwasame mwayo na tumina change mwa watu bandi bade bagamba tuchusa tuchi chifana nja people power duchi cha premisa faina malala fati sati sabantu ne tubavuma bali nga batoka nga ba hooliganiz ame komanda wembu ya wa Uganda sura kubega tako ba muri bagwagwa. Nesinga somula gaka fana nga muwa kabaka ekitiba muwa bakatuli ekitiba muwa basiramu ekitiba muwa barakole ekitiba namugaba nange fututuli balabe bamwe fututakala kuleta nchi ukachuka mtwaka kubazimbira magundo nyunji twakala kuchusa ambera ya bulamu abantu bavu twakala kuchusa kubasaida ko misoro twakala kutereza system za gwanga banange mutuyambe kwa mulaoza Museveni si historically Museveni nga agenda munsiko yakosa sabanya yakosa abantu bali mu system yegata ku bantu bonna Museveni ne kwanga ne kayira bali tebakolagana ne bali no mulabu omubote Museveni yamanya anti weakness ya yobote kutiyomola kabaka bamala kuleta kabaka nas katonga ne basale katonga kabaka ya wangu lutano wa Museveni kati mu mulabe wamwe adide kabaka mu mumala mu amanyi munyivu mukuyetinga opete pete wose sasula kusemba sicha kwa nyikuti ya kwa Museveni Museveni mugezi kuba amanyi tichagwa ine kabaka bana akwatagana abatasula kakati ate kobi diverse no lokuba muli baumba tutu muli baloge muli bagwagwa muli malebe makalu muli bisirusiru muli biumba tutu temutegera ne mugaka tsoka tunyise kabaka ave ku chagulani mwagala chenye mu bakafenyere bugge bisimwe mbizi mwe mbizi mwe tiba mwe mbizi mwe mwagala chenye mwe mbizi mwe katika nkubuli nti twali lutalo inza kuwanga tele mutaiza kuleta chenye gakabaka wabuganda chirimu ndaira kwa baka ku mama wange temusobola temuina chenye jira ganga muri baba wabwe mutu temusobola kuwangula ga muri basibusiru wemu mbina mina bikadaba sipamu za bola buzaba kongo bazo bongo bimo bakaba kati ngenda kufuka musambwa ndakujenesere magaba nae bajondi musambwa bikirize ndakujambiga yabana nae nafusa na maguye bikirize kubanga tabina common sense they cannot tabina ndaba biyemere chi mereza bola buzaga ga abantu bawazi bo bategera nekati gwengo manyiti kabaka ya wangu lotalu wa Museveni no muteka ko propaganda no vuma mukasuwe no vuma katikiro no vuma abalangira nabambe obo okolerani atine bitabi ku kabwongo bina ya hehehe kubanga byo biri ku social media binonya sente mu YouTube binonya sente mu views bina zi contract za abalangira mmengo wano ezivikoze saka tibaka lotalu lukwewo nzitadi cha nnumye nga chagulanyi kubanga tachasobola kuogera ne mu muvuma chagulanyi government goyanyigiriza gorabango mulabe gweyafuwas ne mumuvuma naye muri bantu muri simani temusobola kusima sibagara temwasima besije temwasima semogere chakune mtu alisho muisa mukamu muko amwe anali bajja mu busiru wa muno obugumba totu no obugwagwa anali bakolera mbizimwe mizimwe anali bakolera bamwete musobola kumanya anti kabaka muntu mukuru yetegera baba mulwadde yasobola kwetwala mudwali kabaka si mwana wa myaka ebiri si wesatu mubamuwanda ne mweta bi propaganda bye bisirusi zitegala muntu omwanyambale mulabo rutalo nze bajjo njagala mbiziyo ne nyambale nabe ati namwe abantu nubu busisiriza mutya mumutya okubavuma akubavuma nze bavuma ne bakuba musikati ne nyimanyamba ze mbizi ku mutwe ne nze kati nze kubakubira ndulu kukubo le muti okubavuma muti okamba kubigwagwa byamwe mwa babikinyambu kati chikubire simu togenda cho buluyi muyoga embizi bogera nayo embizi kigambe kwa musitu ako genda kumanyoko babu wani wanaja bali yaba bakufuma bwoja kana kulya sente za Museveni bali yo bwoja sente bakola chi lwachi wegu ya bantu bobi wayi na kenyini godi kechi cha lwachi wegu ya bantu embizi nga tusobola kumanya ati you are the army commander you are the principal you are the commander in chief nti chagwani bayo gatadi wa chitegeza bagenda okuvuma na kugamba da bobi wa ine mbizi sikenda okuvuma embizi ebiku ebigwagwa ebinyenye nkule ebiyenje bigenda okuvuma ebine ebyo yebinji ebina kugamba munjira kujo bese olumi olubibayi